webale nnyo olugonvu n'abatulaba ku BBS Terefayina abantu tobagambye nti meja wa Katonda bayinza okulowooza UPDF yannaanika ebitiibwa. Tuli buterevu okuva erubaga kiri mu Jinja era wano we wali cathedral oba kereziya enkulu eyessaza erya Jinja. Wano Abalamazi enkumi taano we bagenda okusibuka oba okusinzira ku saa 12 ez'okumakya okwolekera ekigwa ky'abajulizi eky'ennamugongo. Oba oliawo guno gwe mulundi ogw'Abalamazi abakyasinze obungi nga bava mu ssaza limu. Wabula kereziya yategeezezza nti Archdiocese oba essaza ekkulu ery'ettororo lyegasse wamu kubanga essaza ery'e Jinja liri mu Archdiocese ey'ettororo. Omusumba w'essaza lino ery'e Jinja Bishop Charles Wamika yagenda okusimbula Abalamazi bano ku ssaawa 12 ez'okumakya. Ategeeza nti bagenda kuyitako mu kibuga eky'e Jinja newankubadde nga babaddewo ekkubo lye basobola okukozesa naye bagenda kusooka batambuzeeko enjiri y'abajulizi ate n'akabonero okukaggyayo obulungi nti ekibuga Jinja kiyungudde era Jinja ddala yetegese Namugongo. Ekkubo bagenda kuliyisa buterevu mu kibuga wakati n'oluvannyuma boolekera olugendo oludde Namugongo. Olugendo ono olugenda kutwala ennaku ssatu era nga singa banasimbula olunaku olw'enkya bagenda kusooka kuwummulirako erugazi, olunaku olw'okubiri bajja kuwummulirako eseeta ate olwo olunaku olw'okusatu bamaleyo buterevu ennamugongo. Nkujjukiza nti olunaku olw'eggulo Abalamazi bano baafunyeemu ekikangabwa oluvannyuma lw'abamu ku bannaabwe okufuna akabenje akabadde kateetegekeddwa era nga kino kyataataaganyizza nnyo enteekateeka yonna naye nga kino tekyalobedde bantu ab'enjawulo okuba nti tekyalobedde Balamazi bano okusigala ng'abamu batambula era tutegeezeddwa nti mu kadde kano abamu ku Balamazi abafunye akabenje basiibuddwa mu ddwaliro ate abalala bakyaliyo Abalamazi banabe bakyaliyo mu ddwaliro ery'e Jinja bafuna obujjanjabi. Kale Abalamazi 15 abagenda okuva wano watekeddwawo ambulance eziwera ddala 20 zigenda kubanga zibavaako emabega. Watekeddwawo abapoliisi ab'ebidduka okulaba nti oluguudo lw'e Jinja wano yadde rutono baluŋŋamya bulungi nnyo ebyentambula obutataataaganya Balamazi bano. Njagala nfune ku mwana wano y'omu ku baabadde batambula aŋŋambye muzadde we yafunye akabenje. Oli otya? Gye ndi bulungi. Amanya egwani? John Melvian. Wasima tusootya? Ffe twabadde mmaaso kakati bali babadde emabega nga ffe tukulembedde n'omusalaba bali nga bakutte ki fulaga. Kakati ffe twayiseemu motoka yaviiridde eri yabadde eyolawali eri kasasiro n'esalamu bw'eti ejje tuyiteko. Wabaddewo takisi olwazze bw'eti yabadde yagala tunyegera ku takisi okwo. Ffe ne tugiwunusuka ne tuyitawo. Kakati mu kujja we yayise bw'eti n'eyisa takisi yamaze n'eweta bw'eti n'eyolaba n'abaabadde emabega bonna n'ebakuba n'oli eyabadde eddala emabega eri n'emukimayo n'emukuba naye n'agwa eri. Maama wo yabadde waye? Saabadde na maama yabadde jajja. Jajja. Be baabadde basembyeyo emabega. Obambi. Kati jajja ali ludda wa? Ali mu ddwaliro ekkulu eryene Jinja. Gwe owulira otya obudde buno? Mpulira nga kibi nnyo. Kibi? Ogumye. Lwaki wasazaawo okutambula ne jajja? Anti kyabadde kigendererwa kyange. Neŋŋamba kaŋŋende sikomya musalaba gwange mu kkubo. Abaana abato tebatera kutambula mu ŋŋendo zino olugendo luwanvu ne gye wavudde. Lwaki wasazeewo okutambula ate oyogera ku musalaba gwe weetikka? Kiki ekyo ky'ogezaako okuteeka mu maaso ga Katonda? Anti nze ntambula olw'okubanga newe nandirese bannange batambula nga mbalaba bagenda kakati nange nekinnuma neŋŋamba lumu nange ndigendako. Omwaka guli natambula nalaba nga sirina kintuseeko neŋŋamba ne guno kantambule era kye kyaviiriddeko n'okutambula omwaka guno. Mukama yeebala okuwonya akabenje. Kale weebale nnyo weebali eddala. Maama oli otya? Oli otya ssebo? Olunyi nyawo. Otya nyawo. Uviiriddewa? Uviiridde parisi buswale. Parisi ebuswale eri ludda wa?
eri side da busia jangu eno boat jangu ovide busia olugendo wakatambula lwenkana wa akasula mukupe enda kusatu no lwakuna onamalako nya kumala ko kubanga ni kunonereza badulize nga bafanga badulira nange kweni no mulimo gwendiko una wali mu kamera bulonji ogali na lunaku akusatu ngo sula mukubo kitegeza obuzayi na kwenda la satu otuke na mugongo abajulizi bano kike basingo kuigiriza mbulambo abajulizi nga kaloli wanga nalaba engeji yewayo na gama ati oba munteke mundoche era na mazi muyuga kwa mazi nsobola okufuwa mpola mpola nga ndi kudulira negonza kagonza yasalawo ni basalawo okumufumita nga dulira mukama waffe Katunda nange ekyo kye kimpadde obugumu nange nengama ni kampe y'obulamu bwange nsobola okwebonereza nga nonekeza ekkubo eri okugenda mu ggulu weba eddala abatulaba ku Terefayina tujja kuba ndoza nga tutandikirawo ku makya ku ssaawa nga 12 oboolyawo n'okusingako naye nga wanoona wakwatiridde abantu neri kukerezia waguru wakwatiridde abantu nga bwe nkutegeeza nti bali 15 abadde bakakakasibwa oboolyawo bakyasobola okweyongerako ate n'abalala bajja kweyungira mu kkubaawo wetuli wano ku lutiko eyerubaga wano mu kibuga ekye Jinja esaze lye Jinja lye litegese okulamaga ku ludda olw'abakatuliki nze Culton Scovia Nakamya ndi wane Jinja. Okay, we bali nyo bali dala Culton Scovia Nakamya tujja kuongera okweyongeza mu nteekateeka zonna.